Emiaka jona government ebadde nge jefulumya embali ya Eggwanga. Wabula ng'oli oluvuganya government lukuma bukumi mu kwogera. Wabanga terwaze bobe bateesa ki ekyandibadde kikolebwa mu kutegekera abantu mu ggwanga nga bwe kutambula. Kati olwaleera kuli oluvuganya gavumenti nga liwamu n'abakulu ebibiina eby'enjawulo bafulumiza embali y'esaana okozesebwa gino ya busaasatu mu bubiri. Akulira oluvuganya gavumenti ategeeza ng'ensi bayitadde nnyo mu kukola enguudo, okwewala okwewola ebyobulamu, ebyenjigiriza, okutema ku nsaasaanya egenda mu bakozi ba gavumenti etasaanidde wamu n'okukozesa eby'obugagga eby'ensibo. N'olwekyo tulaze Eggwanga nti singa otuwa otabalika asatu mu bubiri ne tugobawo obulyake, ne tugobawo ensimbi eziyita obuyisi nga tezikoze, ne tutereeza ne tuggyawo abakozi abasasulwa ab'empewo, mubawandikako buli kiseera, mubawalaga ku mawulire, muloko gavumenti, si mu magye, mu poliisi, Eggwanga lino gagga ekimala okusobola okweyimiriza nga tosumye n'amafuta, tusobola okukyusa Eggwanga notonala okufuna sente z'amafuta, tetona kukola na kirala kyonna kipya, naye okugoba obulyake n'okutereeza enkola y'emirimu ennungamu tusobola okukyusa Eggwanga lino. Kyetwali tulaga Eggwanga, naye nga ebikulu ebirina okukyusa Eggwanga lino okusooka, twetaaga ennongoseza mu ssemateeka ez'omuggundu, okutereeza obuvunaanyizibwa bwa buli omu, okutereeza n'okujjulula enkola za gavumenti ez'ebitundu, devolution of powers, n'okuteekawo enkola ennungamu esibagiddwa mu ssemateeka ng'ebikkaanyiziddwa okutwali asobola kubikyusa. Ebyo bikulu nnyo kubanga buli kintu kitandikira kifiira ku bukulembeze n'enkola y'obukulembeze. Ono agamba nti eddembe ly'obuntu kikulu nnyo era ng'agamba nti ensimbi ze zimalirira ddala embalirira nga walwanyisiza obulyake. Bazze bakikola ebbanga ddene naye ku mulundi guno nga bwe mujjukira obulungi, omwaka oguwedde twakola ekiwandiiko kye bayita Charter of Fiscal Responsibility ekyaffe. Ekiwandiiko ekyo kirambike nga gyesobola okukuŋŋaanyaamu ssente singa tubadde gavumenti. Ekyokubiri ne tukola ne budget framework paper eyaffe, enteekateeka eraga bye twandikoze singa tubadde gavumenti. Olwaleero tugasa ebirowoozo byaffe okutegeeza Eggwanga nti bwe tugamba nti tuli alternative government si kigambo bugambo, n'ebikolebwa gavumenti tubimanyi. Omulamwa gwa budget yaffe gwe gamba nti budget yesimbye ku kusekitibwa mu ddembe ly'obuntu, ekimala best approach to budgeting. Era nga tulowooza nti bwe tugoberera omulamwa ogwo, embalirira y'eggwanga erina kuddamu ebibuuzo ebyo ebibuuzibwa omuntu ku ddembe lye: eddembe ku by'obulamu, eddembe ku by'enjigiriza, eddembe okubeera mu kuyita makubo amalungi, eddembe buli kintu kyonna gavumenti kyekola eri abantu tebubeera buyambi, eba etuukiza buvunaanyizibwa bwayo mu kusekitibwa mu ddembe ly'obuntu. Akulira ekibira kya Nupruba kya Grand Center mu alaze obwenyevu olw'okuteeka ensimbi etono mu by'obulimi ate ng'eggwanga liyimiridde ku bya bulimi. Oni ategeeza ng'obuli bw'enguzi obusinze okutta byonna gavumenti byagala okukolera abantu. Mba kumenya ku buli bwanguzi tuyinza okusulawo wano kubanga ne wano we tuli akulirawo naye muli wanguzi. In fact bo bava ku buli bw'enguzi kati bo babbi: speaker wa parliament, vice president, minister akwasibwe akwasa ebyempisa, prime minister n'abalala bangi nnyo. So buli bw'enguzi yafuuka kookolo wano mu ggwanga. Minisita w'ekisikiza by'ensimbi Muhammad Mwanga Kivumbi mu kwogera kalaze ng'eggwanga bulina okuva ku kwewola okusasula amabanja nga kyono kikola makulu. Ono era asabye gavumenti okulekerawo okusonyiwa ng'abagagga omusolo kubanga eggwanga lifiirwa ensimbi nnyingi nnyo ate ne kijjira bawejjera okuguwa. Baminisita b'ekisikizo baminisita ze batwala n'obalaze gavumenti birina okukolebwa okusaba bannansi okufunamu ensimbi z'omuwi w'omusolo gwewaba buli kaseera. Priority twagitadde ku bintu wano wammanga. Ekisooka twatunuulidde enguudo mbi, saawa zino enguudo zirimu ebinnya, enkuba bw'etonnya emyala gizibikira, amazzi flats ne zibeerawo, oluusi ne weesanga n'ennaku ezo waliwo omuntu yafiiridde wali nga ku golf course. Ebintu bingi nnyo ebyogeddwa mu bajeti yaffe, naye nga ekisinze okunkwata ennyo mubabiro nti singa tukozesa bulungi nnyo ebyobugagga eby'omuttaka bye tulina kiba kijja tuyamba okugoba obwavu, kubanga kati gold gwe tulina yekka yekka akubisaamu GDP ya Africa emirundi 8. Omukolo gw'okutongoza embalirira y'oluvuganya gavumenti gwinidde ku palamenti era nga gwetabiddwako abantu ab'enjawulo mubadde kaliisoliiso wa gavumenti, abakulira ebibiina omuli JEMA, PPP, UPC n'ebirala. Embalirira etongozeddwa etunuulidde okusooka okusoosowaza eddembe ly'obuntu. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.